Leero ngenda kwawula ebigambo bino mu nkozesa yaabyo kwegamba tutereze olulimi Oluganda mu nkozesa y'olulimi Oluganda entuufu. Tulina ebigambo okulanya n'okulamya. Okulanya n'okulamya bya njawulo. Bw'obanga weeyogerako mu maaso ga Kabaka tukuyita kulanya, ate oba weeyogerako nga toli mu maaso ga Kabaka tukuyita okulamya. Kale nno bwe kiti era bwe kirina okuba ne bw'obanga weeyogerako mu maaso ga Kabaka byawukanira ddala nga weeyogerako mu maaso ag'abantu abalala nga Kabaka taliiwo. Bya njawulo. Kubanga bwe tuba tweyogerako nga twogera tuli mu maaso ga Kabaka tuva waggulu ku kasolya nga tukka. Abantu abasinga wano mu Buganda ekyo tebakimanyi. Osanga n'abasajja abakulu abakuliridde mu myaka abamu nga balina mu bifo bya buvunaanyizibwa baweereza Kabaka bali mu bifo eby'enjawulo eyo ebifo by'omulowooza nti nno by'ebyenkizo mu Buganda naye nga tebamanyi ddi lwe balina kulanya na ddi lwe balina okulamya. Kitegeeza babeera tebaalambikibwa ate era tebalambikibwa bantu babali kumpi kubanga nabo tebabimanyi oluusi. Bw'oba oli mu maaso ga Kabaka oteekeddwa kuva waggulu ku kasolya ng'okka okukulanya. Ate bw'oba nga toli mu maaso ga Kabaka ova wansi ng'oyambuka kye tuyita okulamya. Ekyo kitegerekese. Ate waliwo akalala akatera okukozesebwa oli agenda n'agamba mbu ndi muzzukulu wa gundi eyeebase gundi. Ekyo kikyamu. Nze ndi muzzukulu wa lutalo eyeebase egindi. Ekyo kiba kikyamu bw'ogamba nti nno oli muzzukulu wa gundi eyeebase egindi. Kikyamu. Oba nti ndi muzzukulu wa gundi agalamidde egindi. Kikyamu. Togamba nti ndi muzzukulu wa gundi agalamidde egindi. Tetuyinza kugamba nti nno agalamidde oba eyeebase. Kibi nnyo okugamba nti nno oli muzzukulu wa gundi nti yeebase gindi. Okukubanga kuduulira bafu oba ababa baafa. Kyova olaba waliwo n'enjogera egamba nti okufa oli kuyita okwebaka. Olowooza kirina makulu ki ekigambo ekyo? Oli bw'ajja n'akugamba nti okufa oli kuyita okwebaka. Kibi nnyo. Kale twegendereze mu ngeri gye tukozesaamu ebigambo oba olulimi. Oba tubuuze abo abatusingako abategeera ebintu batulambike. N'olwekyo omuntu yandigambye nti ndi muzzukulu wa gundi eyagalamizibwa egindi. Eyagalamizibwa egindi kuba bw'ogamba nti agalamidde egindi ate obanga ategeeza nti nno mulamu. Nga bw'ekibira nti gundi agalamiddemuko bugalamizaawo. Agalamidde yennyini kitegeeza agalamidde amala n'agolokoka n'avaawo. Yagalamizibwa. Ekyo kyakozesebwanga kubanga omuntu bw'afa era bamutwala ne bamugalamiza ku butaka ku butuulo bw'ekika kye oba ku kiwummulo kyabwe. Ate ne bw'oba tokitaddeko era tekirina nsonga oyinza okugamba nti ndi muzzukulu wa Ssebakijje egindi gy'omanyi gye baamuwummuliza. Oba eyawummuzibwa ku butaka bwe buti egindi. Eyagalamizibwa egindi n'oyogerayo n'oyogera ekyalo. Enjawulo y'ebyo okugalamira n'okugalamizibwa bya njawulo. Kugalamira kikozesebwa ku muntu nga mulamu. Ate eyagalamizibwa kyo kikozesebwa ku muntu nga ye si mulamu. Eyo y'enjawulo ebirimu. Mubeere bulungi.